Mu ntandikwa y'emyaka gya 2000, Bobi Wine, Bebe Cool ne Chameleone balinga balongo. Okumanya omukwano gw'abasazanga mu kabu baliko n'oluyimba olwakyaka ennyo oluyitibwa Funtula lwe bayimba awamu. Ekyennaku enkolagana eno yawangaalayo emyaka mitono era abasatu ne baawukana ne batakoma ku ekyo ne batandika n'okwekubamu ennyimba ezeesoomooza. Mu 2008 amawulire gaayitiŋŋana nga Bebe Cool bwe yali ayawukanye ne kabiite we Zuwena era bangi bakikakasiza mu luyimba lwe yakuba n'alutuuma agenze. Mama w'abaana bange gwe njagadde ntyo obulamu bwange ne nkuwaana ntyo ne nkubiyitabiita ne nsuuta gwe ugenze. Bobi Wine ono yamulabanga eyeeyambudde obusajja okulaalaasa ensonga z'amaka ge era n'amutegeeza nti omukyala bwe yeekyanga omuzza mu kyama ne mwesootinga ng'enjogera bw'eri wabula okubimutuusaako yabiyisa mu luyimba. Zuwena teyalwa n'akomawo era olw'essanyu eringi Bebe Cool yaddiza abaali bamwogerera omuliro ng'abagamba nti bafe ku bibakwatako. Okwo yazzaako obuyimba nga ddogolyo nabwo nga butakula Bobi Wine awaluma. Ono kalamu yagikwata buto n'amuweereza akayimba kataala olwo n'azzaako matyansi butyampa. Ebigambo byenkulondedde mu nnyimba zonna tebyaliko kubuusabuusa nti byayongeranga kukosa biwundu buli omu bye yalina ku mutima. Emyaka gibadde gyekulungudde 10 miramba nga Bobi Wine ne Bebe Cool baafuukira ddala kabwanango era ng'omu okusanga munne wakiri asisinkanamu omulaba akutte n'ekissi. Mu kiro ekikeesezza olwaleero mu kivvulu ky'omuyimbi Edirisa Musuuza gwe gw'oyita Eddy Kenzo ababiri baasisinkaanye mu ngeri gy'oyinza okwogerako nti kyebonere nga ssavu lya ngabi. Wabaddewo okusikagana mu mukono n'okwegwa mu bufuba era ababaddewo ke balabye ng'akabonero mu zzaŋŋanda kennyini. Abayimbi bombi bategeezezza nti basanyufu okuddamu okulabaganako maaso ku maaso awatali yadde empiiga. Ekyokumusangayo mu kivvulu sikyabadde nti nabadde sisuubira nadde nkisuubira okujjako kye nadde sisuubira kwe kuba nti ntudde ku mmeeza y'emu naye oba nti twekutte mu ngalo oba nti tulinako akagambo kamu oba bubiri ekyo nabadde sisuubira. Maze emyaka egisukka mu 10 nga tutubuuziganya na muganda wange Bebe Cool nga tutukwataganako mu ngalo. So nabadde sikisuubira naye nebaza Katonda nti kyabaddewo kuba kirungi bwe kityo bwe kirina okubeera. Bagamba nti kye baakoze kyakulabirako kinene eri abawagizi baabwe bokka wabula ne bannayuganda abalala abakyalimu okwerumaaluma. Okusookera ddala njagala bajjukire nti embeera gye tulimu luno si lutalo lwa Bobi Wine na Bebe Cool okutubanga banafuyiza ensonga y'eggwanga kyetwogerako twagala ffenna ensi ennungi. So ensi ennungi eyo ne bwe tuba tetukaanyizza ku sayidi kize tuliko kiba kikulu nnyo okumanya nti ffenna tuli bannayuganda ffenna embeera bwe bambi etunyiga ffenna te bwe banungi etuyamba ffenna. Tulina okubalaga nti ne bwe tuba tulina bye tutakkiririzaamu nti tulina enjawulo mu nzikiriza zaffe ne bwe zibeera nga ziri political, economical, social tekitegeeza nti ate tetusobola kubuuzaganya kwagaliziganya birungi oba bulamu. Nalabye Katikkiro abatudde kumpi awo wakati olwo nga abagamba bugambo kyawo. Message ya Katikkiro ayagala okulaba eraga nti kuba namuwulidde nga nsika omukono ogwo ate ne mulaba ng'era asika omukono gwa muto wange ayagala message eri clear ayagala tugatta naye mu kutugatta sirowooza nti ategeeza nti tuwagire kyekimu. Of course Katikkiro era nga bannayuganda bonna bonna babadde nga bakyogera nti ng'abayimbi ensi beeyagala temulina kubanga mukontana. Nze ku ludda lwange sibadde na buzibu na muganda wange Bebe Cool era sirina buzibu naye kuba mmanyi ensi emwetaaga nga bwe nneetaaga.
mu nsisinkano eno Bebe Cool abadde mu byambalo bimyufu ebitera okwambalwa ennyo ab'ekisinde ki People Power ekikulemberwa Bobi Wine. Ono atubuulidde nti we yatuukira mu dduuka gy'atera okuzigula langi eno yokka ye yali esigaddeyo mu musono gw'ayagala. Naye nayingira mu dduuka eryo nga akakasuuti akasinga okuba akakabi ke balina kati nga kali mu kala emu, kali mu red. Kati jjukira ndi muyimbi noonya kyakabi kati sisobola butakagula. Newankubadde Bebe Cool yalaze akabonero k'obwa Sseruganda agamba nti akyalina ekkonda ku mutima olwa Bobi Wine okumuddangako n'abantu be n'avumira mu nnyimba ze ekintu kyalina okumwetondera. Bobi Wine agamba nti baali bato nga tebamanyi na kye bakola. Singa omwami oyo akeera ku makya nange nampa apology musically. Ate nga bw'okimanyi nti tetutera kuyingiza bintu bya family mu music ng'ono. Kwegamba yadiginga deep ewange. So bw'ali tuuka time nampa apology eyo. Bwampita ku kivvulu n'ansasula ssente zange nja kumuyimbira. Ebiseera bwe twabeereramu abavubuka ne bwe twabeerera nga tutukolagana nga tukontana twayimbanga ennyimba ez'ekiyiina n'ez'ejerega. Egyo gye gyali emyaka gyabyo. Era byonna bye twayitamu bye byatusobozesa okula okutuuka wano we tuli. Mu bufunze toyinza kumwetondera ku byazaayogera. Of course kiba kya bugunjufu omuntu bw'oba okoze ensobi okwetonda. Ate olaba n'ababa tebakoze ensobi beetondera abantu. Naye nze ndowooza ekisingira ddala si ye ng'omuntu oba nze ng'omuntu wabula eggwanga Uganda. Mu 2011 Bobi Wine bwe yali atunka ne Kamiliyoni mu lutalo lw'ani asinga yasaba Kamiliyoni amwetondere olwa byonna bye yamukola era ono n'akikola nga kati omukwano gwaddamu okubasaza mu kabo. Nga bwe bagamba nti ensinkano teba ya lumu enkejja amazzi egaleka mu nnyanja n'egasinkana mu luwombo. Bano balina essuubi nti bwe katali giri eribiika essumba ne baddamu enkolagana yaabwe eyaliwo nga kumpi balinga abaana ab'endeemu. Solomon Kaweesa, NTV ku ssaawa emu. Ate nze nga nze nebaza Katonda nti ku myaka gino tukyeraba nga tetukyaba kuwa omuziki kyakabi nnyo.